olina amaanyi olina amaanyi ganekola Kiki ekikulima kya mbizzi. Nzina sitwangolinga atereesa. Hizo sumi ya jiga hincho hamba. Strolling hamba. Ekyamenya omusajja kugundi ng'akantu akateekayo obuwumwa udda lweyiteteredde aba bujemusi nobanga kiswamawe yabukemu waggulu ndakoze esiye musumali olina okujongeramu eyo nosugulamu sala okuziyingira sebo una msangeli yao moya kina tewali musana naye ngamba etamu temperature ekituwayi installinga app ya coolant oginstallinga nawe kasero jabeera okulinga mukulinga sinengera ekaseera kulu jemusi saizi yempisa esusse mpulira ntidde obugeekinga bwati ekiddaku ati dapiso okugasaamuunda una tawulo ate tawulo kitegeza kutugasaamu tawulo nabuzenakebo kalaga nti naye bakirina babiye ntusasofoka ebya bula owedawo kibayita emotoka giraawe makyala yegenda ku makyala taata ira mudawe fana ate wansi ate endalamu mwakasaze safu mwatomagisha kyomanya buli kiriko kiri ku standard
Bwagamba mbu safuta yakalawo kasita esukka abiri toddamu ssala. Kyekirungi. Ejja kyakala naawe. Ate yakala ekiva ne ku musibi. Kyomanya sayisi gye basala ku safuta bagyongerako piisi wamma. Negye musomaali. Ngenda funa wana akawuto ng'efuse. Ebongo andolo kamana. Jawo di content wayo no. Ndi bawe muziba tu. Oyimba gwalu besi ambye ko yapi. Atambula sizonna zimalako sizonna katambula kale kikono wakitewa nawe weesumbuwa ene 14 17 ya ligi yakusibye bedhouse n'ebiri wamu nimero kwa wadau akava America ilikuwa idling kati motoka yaya eringia akapa mu mpondi ayo akwa yade yanonesemuko nwa oyire fu kabulinga gwa mbizi tokotamu bubiri nga yagizero niyo bina juli yange yati niya yamusi niya yamuto niya yamuto yata Tata yade inakumachanga piston zile zawade zinaza mkamili kwa piston empya engine ekyokera bayanja ulomuko ne munziruka kati erije duka enzoka je duka imuneri piston bakade mu size yabi teswa kudukana ni standard zizi basanja ulomuko banenemu eiza abiri kaziba zisinga kweno standard yone kati murugo befulumya wansi bagoja n'akabisi kakolera omutaka kolokota kabaka ina kumacha na kumacha mounting ya gear mwaba jit ya fat ari ate bajita no kuvanga badda okunyenya tuyongera bulamu kyonna ya fat ya sato mweta neno ona yimbo nataka kama kutambula boda ku boda Hali Kazim muwalu akapesa wansuna entebe awa wakanyize omanyi bwe kali kakula yeka
Yaka waliwo yakanyize. Sokoddemu okanyigeko kapensa ako. Okube. Ate okigambye ekikoze olwagibadde oli luddawo. Atikola bwoti. Kuno mwana alina amagala kakapesa akasaleyo. Waya muzigatte. Nze yakateekayo nza kuwulira ekyokukola. Nkugambye kuno omwana asaleyo waya ezo muzinubule muzigatte wamu ezakapesa muzisibeko soloteepu olaba batekafuli. Oba oyagala kwakakola bwoti jako wali kebo yakasitopa oba oyagala kwaka. Naye nga kyemala akapesa ako muleka. Naye kyemala akapesa muleka oba mukakonyeko ekagijjako. Neggulo kekayadde kagijjeko oba era kenanyize neddako. Ngalawo edi. Ngakoza ko edi kati. Waliwo egenda kyotera manyi era kati golaba nemotoka kudde bugikutte genda bugende kyokka tonnaku